kulikayo mu kuwumulako ensonga z'Empigi district. Tuli ku district level, chairman LC5 omukulu Mutuluza ne kanso ye bagayamu ku nsonga obuzibu buvudde ku kirwaki Empigi eri bweti nga bwe tugiraba. Mulimu ensonga z'ettaka nkugambye, mulimu ensonga z'omusenyu, mulimu ensonga za kanso nga yo etuula tetuula, ani alina okubamu gwe balonda okutuula mu office atuulamu tatuulamu. Ebyo n'ebyo katwongereyo mu maaso ate tulabe Empigi bagamba ki naddala kanso etwala district yonna. Ensonga y'ettaka ssebo naddala okuli ebintu byaffe ng'amayumba ne demonstration farms. Ebuwama waliwo mechanized department ya agricultural mechanization. Ekitundu Nkozi waliyo, Kammengo wali agriculture ng'abamu bagambye, n'ebirala. Ettaka eryo litwogerako liri ku ttaka lya Buganda Land Board. Era nga mumanyi Mwami Ssekaayi yakyogedde nti ettaka lyaddizibwa Buganda. Bwe lyaddizibwa Buganda, ekituufu kati ogezanga ennyumba emu wano waggulu yatundibwa. Nze bwe najjira nga bagitunda. Naye eyali RDC wano yagigula. Kati bwe nakiwulira ng'ennaku z'omwezi 9 ogwokuna, nze chairman y'eddeeke yange ne kaawo twagenda ewa mukulu Kiwalabye Male, chairman wa Buganda Land Board, ne tumusaba ko ffe ettaka lyaffe n'ebintu amanya ettaka yesi lyaddizibwa Buganda, naye naffe tuweereza abantu ba Buganda, tusaba ettaka lino lituweebwe, lituddizibwe. Naddala ate okuli ebintu byaffe. Mwami Kiwalabye Male ne ttiimu ye ne batuwandiika ebintu bingi nnyo, minati weeziri, ne tukkiriziganya tukole lisiti ey'ettaka lyonna okuli ebintu byaffe. Twalina omukisa nti ekitebe kyaffe kino ekya district ekiri ku Buganda Land Board nakyo kyandibadde obaolyawo kyagira ki kyawegenda. N'olwekyo bamemba nze njagala bayitewo be proud. Mubere proud okuba nti mulina egundi kanso yammwe. Ebintu byonna byetwogera byagabibwa tetunaba kujja, nange nga sinabaawo. Kati tugezaako kubikomyawo. Ekya Buganda Land Board bwe nakikomyawo tukyagezaako ssebo. Twasaba kaawo akole lisiti y'ebintu byonna, amataka gonna agagira era n'agikola lisiti mpanvu nnyo. Ndowooza nja kusaba ofisi ya kaawo ebe buli memba wa kanso kopi ya gundi eyo. Kati kikkiriza information, nze nzikiriza information. Ekirala koyika nze nzikiriza mu mateeka agafuga gundi enkiiko zo, nali mu parliament emyaka 10. When I deny information, I deny information, Mr. Chairman. No, I'm not accepted. Kati koyika nsaba secretary wange wa production agambye nti ambassador wa Korea eyaliwo eyali agala project eno naye nyabo si ambassador sonyiwa. Yes, ambassador bwene bwavaawo project egenda mu maaso. Ekyo njagala nkigambe bakansala, project yaffe y'obukyere ejja kgenda mu maaso. Naye batusaba acres 7. Order please. Musirike nno mbabuulire wakulu. Batusaba acres 7. Ezimu nga ziri ku upland, abantu ab'olukalu, endala nga ziri mu wetland. Naye nga bwe mumanyi nti tetusobola kumala kuzisa ntobazi nga tetufunye lusa kuva mu NEMA. Twasaba NEMA etukkirize tukozese olumu ku ntobazi nga bwe bakola.
ne batuwandikira ebbaluwa ne batuddamu ne bagamba nti tugenda ffe ne batusaba tufune abakugu bo balina lisiti y'abakugu abanaatuyambako okukola report, environmental impact assessment report. Era eyo nasaba ofisi ya CAO egikolako report bw'enegwa tujja gitwala mu NEMA bakola assessment ate balyoke batukkirize balyoke okukola ki okukolera agundi awo. N'olwekyo ekyo tekinava mu ddiiro ekyo njagala okukibakakasa. Ate kiyamba ffe abantu bano bagenda kutuleetera bagenda kutukolera ekyuma bwe tunatandise project bagenda kutuleetera ekyuma ekisunsula omuceere ku mutindo gw'ensi yonna bagule tractor nga 15 ezirima batuzimbire ebintu ebyo byonna. Kantwala omukisa guno okwebaza chairman Ampita mu ntebe ya sipiika. Bannange mulabye bulungi obulimba obuli wakati wa Deeke ne kanseri. Minisita abadde bulungi nnyo verikiriya n'atukakasa nti pulojekiti yali agisaamu amaanyi ambasada yakyusibwa tetweraliikirira ebyo bikoze eki biwedde. Essaawa y'emu chairman waaya mulonda ali mutukakasa nti ekyo kikyaliwo nnyo. Be bantu babiri abatuula mu Deeke kitegeeza omwakubira munne essimu tebalina na budde butuula. Oli akubira munne essimu oba oli anaaba kyakakati nze nyambala sitokisi naye ekiriwo naye tebalina budde budisikasi nga nsonga ne minatisi bayinza okuba nga tebaziina kubanga abantu abalina minatisi bassebo ne banyabo tebayinza kwogera bakulu bano bye boogera. Kaakati sipiika era nga ntangaaza mukama wange era zemu ne yeekubajje kyemani njagala okubuuza ekibuuzo. Omanyi bulungi amakulu ge bayita steam body nti kanso ze steam body ya oba nawe ojja buwulire oba tukuwa dictionary osooka ogateebereza kubanga chairman bw'oŋŋamba nti wawandiika ebbaluwa ng'ogiwandiika mu NEMA nga tosoose kujja mu kanso kufuna lukusa bano bakwega aheedi kubanga ebyo by'otunyonyola kati wali osookeddwa kusooka binnyonnyola kanso pulojekiti bwegenda okukola begenda okuganyulwa abantu baffe emala okubaganyulwa abantu baffe tukugambe tukatuwandiikira NEMA nga tulinatuuka na NEMA walisoose kunnyonnyola ffe. Kati tukubuuza mukama wange omanyi bulungi amakulu ge bayita steam body oba ndeete dictionary bagakusomere bulungi neyanziza nnyo neyanza egesebo. District kukusinza ku structures kanso eri waggulu waki wa buli kimu ne kuttako Deeke naye ssebo oba ojjukira bulungi ekintu kino twakiripootinga mu kanso twakiripootinga. Ekirala tuyina okunoonya gundi minute ekirala ekyo gamba nti tukireete mu kanso nze sijjula bitannajja sijjula bitannajja bwe twandibadde tugize nga bamaze okugikakasa nandibadde era tukyeteekwa kujja mu kanso sebo sipiika. Ekyo nga nkivuddeko ekya koyika ekyo wetland mukulu Sekaya yogedde ku wetland Katende ewafu eri egindi ebibira bye baagaba ebibira ebyo bannange nga bwe bagambye nti ffe nga kanseri eriwo si ye yagaba ebyaffe era tuffe tubigaba baigire ne kanso tubigaba kuba tulina disciplinary board. Ozi sebo mbadde nsaba ekintu kino ekya previous councils mukijjemu bwe mba mwogera kyebintu mwasikira bisikire ebintu byonna ebyo bisikire nga byonna byayita mu matuufu matuufu bibeera ne document era files zibeerawo. Kati ffe abaliwo kati nga nange mwendi ffe tuvunaanyizibwa ku buli kintu kyonna ekikwalagana n'ettaka buli bantu bulyagalibwa kubanga nze sijjukira kyamukisa bulungi nti mu previous council nzibaddemu naye sijjukira officially council kutunda ttaka. Ntegeeza ki kiba kitegeeza nti ettaka eryo bwe liba nti kizuuliddwa nti lyatundibwa mabega era lyatundibwa nga liise yanyi na council
n'olwekyo ogamba nti previous council kiveemu mukinoonyereze kuba document ziteekwa okuba nti weeziri eziraga nti ettaka lino lyatundibwa officially. Honorable Chairman, summarize. Nabadde njogera nabagambye nti mwebaze kanso yammwe kubanga ya at least ebigira ki ebinonooza kati wali mu kanso ne honorable Nalima n'ettaka lyagenda temumanyi. Yes, lyagenda temumanyi olw'okuba mu nkola eya bulijjo tuli district eronda land board nebeera independent nga bwe twalonda Deed Service Commission nga bwe tulonda Public Accounts Committee ebeera independent nekola ebintu oluusi bweba temulina ababigoberera ne babikola nga mwetegutegedde nga bwe mutamanya nti ettaka ly'ebibira lyafuulibwa public land ne litundibwa kati nze ekizuula kati yes nze gende wa egindi genda obuuze mwami Munyagwa yani Mubaraka Munyagwa nze nagenda eBunjako nendaba bwe yagula nendabira ddala nga waki wa Tali Kibira Central Forest Reserve we navaawo nembuuza Secretary Land Board nangamba eyo public land gye twamuguza nemputa NFA obukulembeze bwa NFA mu district yaffe nembabuuza ddala ekyapa kya Munyagwa kiri luddawa ne bagamba nti kiri mu Central Forest Reserve nembagamba nti mugende Entebbe mapping and survey mundeetere report ekakasa nti Munyagwa yagula ettaka mu kibira kya gavumenti NFA era bwe nakizuula bwe bawaleeta report nenkulira Munyagwa ne mugaato ojja kuddayowa era ndowooza taddangayo ebunjako kati bakigaba ku mirembe gyamu. Through the district speaker, Mr. Chairman, njagala okwebaza naye mu byafaayo nzikimanyangako nti n'okulimba olimba okuggyako olwaleero era neewuunya engeri gy'obuukira emmotoka bappa n'ovaayo n'ogamba nti olabe bwe mbadde omuvuzi omulungi tukkirize nnoffe bannange twalozaako ne kukkomera ku lw'ensonga z'ettaka eryo eryaluwafu tiyamani ekyabijjukira era ojjukire bulungi nti nakubira ku ssimu nekugamba nti embeera eri ku luwafu munaatuyamba buyambire tujja kusigwa ku nsonga yaki yaluwafu era ojjukire bulungi nti nalinze Honorable Nalima Honorable Sekaayi abaasituka okugenda okutaasa Honorable Sendegeya atiikira omuluka gw'ebunjako ku kooti kakati awo ngambira obulimba bwe bujja okujjira nti bwogamba nti owange bassebo nze yabuukira ku ssaawa esembayo nze nasaggula ensolo awo nange mpulira nga siri mu mativu mu ekyo naye era nekiro nga okekuta omuzinda Honorable Speaker banzikirize kano nsabe kanseera ey'ekitiibwa ensonga ey'okutaataaganya entobazi oba investori nga sekretary waffe yatugambye nti mugume oli yakola ki kitegeeza nti leo baali baalaba dda nti katulyemu kyetuliddemu kasasi ffe tugenda okubonaabona mbasaba tusimbe ekkuuli ku nsonga y'entobazi zaffe kyamaani oba agamba nti kikyagenda mu maaso kanseera erina obuyinza obwenkomeredde mu nsembe tugambe tetujja kuwaayo ntobazi zaffe kufuuka baddu mu nsi yaffe. Honorable Chairman, you summarize and way forward. Kati sebo ekituufu era njagala okwebaza omukulu ava waggulu Honorable Sempijja kituufu oyo kansala gwe baasiba nange ndowooza namuyambako n'okumugyamu okumusabira bbeeyi naye kati bwe wagira sebo bwe wadipootinga natula butuuzi
gundi gyekugamba kyenakola nga nali nakatuka na mu office netubigobako kati obulimba wange buli luddawa nepita gundi sector manager wa NFA najja mu office nemugamba genda ofuna obukakafu obulaga nti ddala ekyapa kya Munyagwa kiri ate no yakikuza Munyagwa naye yagula kubakulembeza abaali wano abakulembeze ngaffe abaali bakuze gundi mu ngeri eyo sijja kwogera manyi amazima galigira ki sebo nga maliriza speaker njagala okukakasa ba members nzo omwami Sempijja sirimba bino byenjogera byendayo era mbikakasa era ne bwogenda mu NFA ku record kwendi ne gundi eno ne byapa honorable youth byayogedde nabyo tubigira kitubigoba ekyekatende bamulabwe mwigende egindi ngonote okutuka nakirebe ekizimbe kibamenyaawo bali bakizimba mu Lutobazi nze najja neŋŋamba environment officer waffe bw'oba ogende egindi Ssekimunga olaba awo omugenzi Kikungo wali agira era nze nagamba environment officer waffe kodi gendayo wetland zaffe zigira ki kati sebo tulwana era weŋŋambira abantu bano mwandibadde mugira ki nze mbadde ndowooza oyimuka kunneebaza naye ate noga nti nnimba kati ekisembayo Mr. ekisembayo kya honorable olukiiko lw'Abamugemeire twaluyita era n'abamu ku balooya Bamugemeire be bamu be batuyambako okukola assessment y'ekamaliba kati ng'ekyo ekyekamaliba nga sinaakumaliriza mwami Speaker ekyekamaliba nakirwanirira ne project baali baagala gijjawo neŋŋaana era singa twagijjawo singa ne president yasanga yavaawo neŋŋaana nga mukimanyi bulungi nti project yaffe weeri eri mu buffer zone n'olwekyo tewali muntu alina kufuna ki ekyapa njagala okubagamba abakansala b'empiki honorable members mwafuna omuntu ategeera kuba amateeka nagira ki negundi n'etteeka lya NEMA ffe twagiteesako mu parliament mwebale nnyo mwebale ddala. Honorable members, I realize that there is mistrust between the honorable councillors and the rate at which DEC has moved as regards land issues. I understand the COW instituted a committee to investigate land issues. Now, if it's in the interest of this council that you are not satisfied with the rate at which DEC is working, I would suggest that we institute a committee of 4 people from honorable councillors, those that you feel that are more covered with those land issues and the allegations they are making. Institute a committee within the council that is going to follow up together with DEC. Speaker neyanza nnyo neyanzenge naye nga sinnatuuka ku ekyo nsaba kanseri n'abakugu bali ne bannamawulire bannange bano abali eno nibakwadde ndi kansala naye nsigala ndi munnamawulire ow'ekitiibwa Peter Calvary Mutuluuza mutuufu talimba era ekyo kyebamutaddeko onalebo kyamutaddeko akimutaddeko buteesi nze njogera nga Sozi Ben akiikirira town council wano ku district era onalebo Mutuluuza kyamaani waffe nkusaba omanyiddwa mu Uganda yonna ng'omuntu atalya nguzi era ng'omuntu atali mubbi nawakati gavumenti gye tuweererezaamu yambeera ezifaanaganako bwe zityo naye mba waggulu ssebo okitiibwa sipiika nga nsaba ssebo kyamaani okkirize ne bamemba bano bakkirize akakiiko k'Abamugemereire kajje Mpigi tuwone embeera eno kubanga abantu abatunda ettaka abamu tukyali nabo si ffe naye tukyali nabo bate twenazaako enziro ffe bali batudde basirise Honorable Sozi, are you talking about what my request was, or now I'm coming to kukyakakiiko ak'abantu abana sebo
nze nga Sozi ndaba nga tumala biseera tuwandiikire kakiiko kali kajje katunaazeeko ennaku neyanza. Honorable Fatina. Ssebo Speaker, nja kusaba olukiiko lwo lusooke lusiimeko ku mulimu ogukoleddwa abakulembeze ba disitulikiti nti tetutudde butuuzi. Ssentebe wange abanyonyodde nti omukyala twamuyita dde okujja naye bwekuba nga kwe kusiima kw'olukiiko luno omukyala ayitibwe abantu bafune kye baagala. Neyanziza Ssebo. Neyanziza Honorable Speaker. Honorable Speaker, chairman wange abagambye nti akatooka mukyala wabagemeerwe already yayingiridde mu nsonga za ttaka zaawa Jampiki. Nja kusaba nti nga bwebadde ogambye nti okuteekawo akakiiko naye kyenandibadde ndowooza nti kwongerako okukajjukiza bujjukiza nakwongeramu maanyi okawa information y'ebintu ebirala ebibadde bikoze eki ebigenda n'okukasaba okuba nti kangwirizaako mu kunoonyereza kwako. Ekirala Honorable Speaker sinakuba waggulu. Nja kusaba ba honorable members, honorable councillors nti Honorable House yaffe badde nsaba tugiwa ekitiibwa nga tuwamu n'ebitiibwa ng'aba councillors nga buli omu ow'ekitiibwa endowooza y'omulala ate nga n'abantu basigaza ebitiibwa byabwe. Nti nze ku lwange tugira nti kinsanyusa Honorable Councillor okuyimirira n'asonga mu chairman wa disitulikiti eno okumusongamu olugalo n'amulumiriza obulimba n'obubbi obwekirala kyonna ky'oboneza okuwuliriza ku kiyinza okwongerezaako. Nkakasa nti ffeffe nnyini olutaawe bitiibwa offices zaffe n'abakulembeze teri muntu agenda kutuwa bitiibwa naffe ffennyini bakansalazi abali wano. Oli ekyamaani waffe naye twogere ensonga bwebanga nsobi tunyonyole n'ennyole agitegeere tugibe nga tugiddamu tubena tugenda mu maaso. Neyanziza Honorable Speaker. Ssebo Speaker neyanza nze nyina okutya Uganda yonna gye tukoleramu okuva waggulu paka wansi. Honorable Member, omuggo oguli awamu tegugoba tti nsolo. Executive etunyonyodde bulungi nti bawandiikira engeri abantu baffe bajogalirwamu. Tulina commercial officer waffe ali mu gundi eyo bwekintu bwe kinayengera tutandika okugamba abantu engeri gye balaganyirwa muti naye okutandika kati ngire abantu mbasuubiza oba oli kitajja kubaawo. Nze ku lwange ndaba nga it's too early, it's premature to start exciting people for nothing. I mean, for something that is in the future. I thank you, Mr. Speaker. Neyanza nnyo Speaker, nebaza ne Secretary Production saako chairman. Nze ngamba tetukyamukkiriza bantu. Era Mr. Chairman okimanyi bulungi nnyo wagenda okujja wano batwagenda okutandika ekisanja kino nga tulina 5 years development plan. Kati kino kyeyoleka lwatu nti empigi emu ku disitulikiti zinnamukisa ezigenda okuyitamu amakipayipu y'amafuta. Oba ettaka liri mu kkooti oba ettaka liriwa basobola kutuusa ttaka nti no lirimu enkaana tulireke. Ate bayinza kuddayo mukono ate biddeyo emabega ate tuguze mu bbanga era gulina kuyita mu mpiki nga bakyusiza ettaka erikenkana ne balireka ne baga katufobirinye n'abantu abalala. Ate era ffe tetunaba kuyingira mu nkaayana za ttaka kubanga awo mpiki terinaawo ttaka wabula tubuuza ekibooso ewagenda okuyita oyiro ttamini eyo abantu baffe bagenda kusibwa batya era nga disitulikiti egenda kufuniramu wa. Ekyo kyekimu ku bibuuzo ebibadde ebikulu ennyo okutunyonya. Ekyokubiri nedda ŋŋaanyi kubanga information obedde ogimpa nange ninyiga kati eyo ndiganye ne Honorable Faizo.
ebigambo byobadde otugamba nti Julia simanye ekibiina wejali yawo ki obadde oteebereza kubanga otugambye toyinza kutuwa kintu kitalina ssuubi ate gwe otugambye nti bagenda kujja batusomese minisita atugambye bagenda kujja bayivolvinge baki baonalebo kansalaza abakulembeze nga mulinga abalaga nti waliwo ekiwandiiko ekitongole kuloota buloosi oba waliwo ku mpapula ezikakasa nti bagenda kujja bayivolvingemu abakulembeze ekyo kibuuzo kya minisita mukama wange nawe nkubuuza ebigambo byotugambye nga teweekakasa tuyagala kukyamuukiriza bantu ng'otogamba olina essuubi togaba ssuubi kukyamuukiriza ate nawe ogabye essuubi nti bajja kujja batukole ki gwe obukakafu ssebo obadde obujjawa teeka okukka akabuuzo kengi neyanzanyo neyanzige naye nga sipiika mbadde nsaba nti ensonga eno naffe nga kanso mukama wange nga mpita mu ntebeyo tuyise resolution ekwatagana ne kaawo awandiike bali bajje basomesa abakulembeze ngeri ki disitulikiti giyinza okufunamu nga Sembabule bwe bafunyeemu ne Lwengo neyanza nnyo sipiika. Honorable Chairman, sebo nsaba kuwabula omukuteesa aba waggulu mpigi tegenda kuyitamu layini y'amafuta ekyo ndowooza obadde naawe tokimanyi yadde buli kimu okimanyi tegenda kuyitamu sebo ffe tetusuubira ye oyo tamino akatundu katono nnyo ndowooza mumanyi Namwabula waali epayipu ejja kuva Muduuma wetusalagana ne Wakiso ejje wali Namwabula okumpi n'ensimbe singa puroguramu eno eba eyiseemu ekya kiki kyetunaafiirwa biki nema wetwogerera lwakuba bayimirirwe olw'omusango bandi be bagenda okukola gye bayita environment impact assessment. Tukyagenda maaso ne programu yaffe eno ey'omudaala naye kaakatikati katusooke tuddeyo ate tuwummulemukko katono tuve mu bulango kamu 2-3 tube nga tukomawo wano mu programu yaffe ey'omudaala era tuvaako tukyali Mpigi district.